Essula ey'okuna erina omutwe gugamba nti sooka okulaba ku ngo. Essula egenda bw'eti. Twagolokoka mu matutuma ag'okubiri nga tukwatalira gakiw'omunaku. Olugendo lwaffe twalusulirira. Nze nasula amatu gali bweru. Omanyi bwe twabanga tunaakyala nze nga seebaka. Okuva endolombe okutuuka ekiw'omunaku ng'akasiraamu wamma ggwe weekali. Bwe muteekakiranga ddala kuyekera nnyongere, munnange nno ng'ekisula mu kirya. Ekitundu kino ekya Kitooma kyali Nabbamba w'amabira, era emigga gyamu bwe gyajjulanga ne gibooga nga gikulubbya n'abantu, naye okwekyanda ng'amazzi gatwalirwa mu ntegetege. Obukubo bwali butono ddala nga bufunda, ate nga busekereddwa amatabi g'emiti ebisagazi, ng'omutambuze atambula akutaamiridde ng'asenserera ekigu. Tetwalwa nga tugwa mu ddene, nga tusaawula ngere, olwo nno nze nkulembeddemu bambinisa eggugu ligenda linkembya. Omukulu jjajjange empago anvaako emabega akutta omuggo gwe tonjoogera mwange ogw'enzira n'effumu ly'ebusajja bukirana kwe yali asibye akasiki akaamunyeenya okutiisa ensolo nga n'emmindi ye kisa obusungu eri ku mumwa. Akabwa kaffe Maguja nga katuvaako emabega kakoobedde olunyiriri. Tuba twakatambulako obutala n'obutendera mpaawe kaaga ne tusanga empaladdume omulangatira gw'omusajja eyali ayimiridde awo ku mabbali g'ekkubo ku kafunvu. Bwe twamutuukako ne neesiwala. Naye twali tumuyitako bwe tuti n'atubuuza nti, "Bamutabuuza mutya?" Jjajjange n'ayanukula nti, "Bulungi ggwe buyisibwamu otya?" N'atubuuza nti, "Muvaawo era mugendawo ekiro?" Ko jjajja nti, "Otubuuza twayise ffenna?" Ko musajja nti, "Tobuuzibwa, musajja wattu akamwako nno kalimu omuzigo." Ebigambo ebyo yabyogeza ekkaaze lingi nnyo. Jjajja n'aŋŋamba nti, "Wamma tambula tugende." Nze ne ntandulula ebigere ne tutambula nga nze nno n'amatu tekuli. Tuba tuserengeta ekibira mpaliziraya nga kye tujje tuyite mu kyererezi. Jjajja n'awulira enswagiro, bwe yakebuka n'alaba ekyemulula mu kisiikirize. Naffe bwe twatuuka mu kisiikirize ky'omuwaawa ne tuyimirira, ne tumirira ddala omukka. Omusajja teyalwa ne yeeyerula, n'ajja ng'atindigga era nga bw'asaayirira. Bw'aba ali kumpi n'okutuukira ddala we twali tuyimiridde, n'atta ku bigere n'awuliriza. Ffe ne tweyongera okwekukuma. N'atuyitako n'agenda nga yeekengera nga bw'alingiza mu buli kisiikirize. Kyokka mu kisiikirize mwe twali teyatunulamu, kubanga yali akituukamu ati, ekiwugulu ne kitandika okuwuugulira ku mukono gwe ogwa ddyo, ne kifaanana okumutwala omwoyo. N'atuyitako ng'atunudde eyo. Ate ffe twali ku kkono we, okutemya n'okuzibula nga munno akomyewo ajja yeewunaganya nti, "Bazzeewa bano? Bano bonna ne bayitawo ate nga kuliko n'omwana?" Bw'aba akisirissa ati, jjajja ne yeesowolayo mu kisiikirize n'amubuuza mu ddoboozi ery'omwanguka nti, "Musajja wattu, otwagaza ki ajja atulondoola? Tukuliiridde kikyo ki ekituwondeza?" Omusajja n'amuddamu ng'atoomeerera nti, "Gwe mu kkubo mw'oyita temuyitibwa?" Ko jjajja nti, "Oba muyitibwa, naawe leero gwe oba oli kulembera." Omusajja n'alyoka bw'atuka nti, "Manyanga lino kkubo, nze tompeeramu biragiro. Bwe ndisenga ku kyalo kyo, olwo nno n'olyoka ondagira." Jjajja n'amugamba nti, "Bw'otoli kulembera, nze naawe nange tujja kulya matereke n'ezaatwalula zisiriire." Olw'okubanga omwezi gwali gwa kimpowooze nga guyongobera era nga guvumbeera ng'ogubongoota, omusajja saamwekaliriza bulungi. Kyokka mu kutya kwe nalimu, bino bye nnekkaanya. Yali musajja muwagguufu munene wa musituka, era nga tozuulawo njawulo n'ogulevu ogwali gwanjalidde ku kifuba kye. Yayimirira ng'ayigulidde era nga yeekembye obujuna. Yalina amakooba 2, engabo, omuggo era nga yeewagise n'empiima. Awo n'agamba jjajja nti, "Ekikuyinidde nno kiki?
okunnyanukuza ebboggo bw'otyo ng'ate okkirira kibira. Taba mwana oyo muto kumuleka ttayo wano mu malangatta amatongo amasa singa si bukwefumba. Naye kale anti ensisinkano teba ya lumu. N'atunuulira jjajja ng'amumira n'akontola ne yeesooza ne byolera. N'atambulira ddala mukungujja obutalaba nnyuma. Ffe ne tumutunuulira enkakaba okutuusa lwe yeesolossa mu kibira n'abula. Nze awo ne nzisa ekikkoowe. Omukulu n'aŋŋamba nti, omuvubuka, ko nze, ssebo, ko ye nti, olugendo luzzeemu omukoosi, gira tuddeyo ku lusuku olw'obunaayira engulu eri, newankubadde nga waliwo akatemerero ekyosi kimale okuyita. Tetwabandaaza, ng'obuufu tukyusa tuddayo ku lusuku, nze kyazira kutuula ng'omutwe empagika ku mugugu, ng'ennyindo ziyira. Bwe nnawamuka mu tulo nga ndaba omukulu akyatudde n'emmindi ye ku mumwa, era bwe namuleka nti otulo tumale tunzibe. Bwe yalaba obuuso bwange butemereza n'agamba nti, nga bw'owunguddeko otumu, gira tubambage. Nga ngogonoka wansi nga neegololamu, nga njayoyamu enfunda nga ziizo nga tulamaga. Waayitawo akabanga mpawe kaaga nga twakwataganye dda n'empali ziraya. Olwo nno omukulu asibye omuguwa ku kugulu ogwagenda nga gwewululira eyo emabega ng'omusota, bugutiise ensolo nga ziguyita omusota. Bwe twayingira mu kibira, emmeeme n'entyemuka bettwa. Ne ntandika n'okuntundugga, awo nno ng'obudde butuulidde munoba. Ne tugenda tutyo nga tutindigga tetulina kye tulaba wabula okugenda nga tuwuunawuuna obuwuunyiwuunyi era nga n'ekkubo ebigere biwammantali wammante. Ne tuyeekerera ddala engere, ekinywambogo tukiyingiridde tukiyiseemu, naye obudde buba bubuna butya emiwabo, nagenda okulaba ng'enkulukuunyo. Ne tweyongera mu maaso ate neeyongera okulaba ensiitaano era ne mpunyirwa n'ensanke. Bwe tugguka mu kibangirizi gye nakuba nti amaaso nga ku kiwuduwudu ky'omuntu, amagulu gaali gagudde eri magalabanja, omukono ogumu nga gukutte mu kifuba kumpi n'ekiwundu ekinene ennyo. Omukono gw'omulala yagwa nga gwerambisa okulaga ku nsingo naye ng'engalo zonna zisaliddwako. Ndowooza omufu bwe yalaba nga omutemu agenda okumusanjaga n'ekitala, kwe kussaayo engalo yeewonye kazzi nga buteerere. Omutwe gwo gwali gwesambyeko ku kiwuduwudu, amaaso gombi nga galagira ddala nti yafiira mu kutya kunene. Kyokka newaakubadde nga yafa bw'atyo, naye waliwo obubonero obwalaga nti yafiira ddala masajja nga yeerwanyeeko. Awo ku bbali twalabawo omukono n'okutwa eby'omuntu omulala, bwe tutyo ne tuvaawo nga tukwatiddwa ensisi n'ekikanga bw'eby'ekitalo. Bwe tuba twakatambulako katono ne tusisinkana olubugabuga ne lutugwa mu maaso. Bwe twalusemberera ne lubuuka, ate bwe waayitawo akaseera ne ludda, ate ne lugenda ate ne ludda. Olwo nno ng'obudde butandise okunyiimuula. Obudde buba bwonna butandise okutunuulira ddala era nga n'olubugabuga terukyalwayo, Maguja n'etujjukiza mu ngeri ey'ekitalo nti ndi nammwe. Yasooka kuwunnuuna n'aboggola omulundi gumu n'azingira omukira n'ayimirira ng'agigumira. Naffe ne tutambula mpola ddala kasoobo. Bwe tuba twakaweta ensonda nga bbiri, ekinyonyi ne kintomera. Omugugu ne gunvaamu bulekwe ne ngutandaggira erigo liva omwange. Omukulu teyabandaaza n'aguntikka era n'ankwata ku nkoona n'ansindikiriza nti sambyako eri saagala kunneerigomberako. Bwe tutyo ne tugenda naye nga nze sigenda. Tetwalwa ne tusisinkana ekisanja ekikuba omusulo nga kyeganzisa awo mu kkubo wakati. Naye bwe nabuuza omukulu nannyini kisanja ekyo kyavudde akisuula ng'ate omusulo tegunnaggwaayo, ye n'annyanukuza ekkabyo nti tambulawo eri ne tugenda. Ananteteza n'ebisanja nti bisanja. Nze gw'obuuza nze nayise naye anti oli muti, otya, oli mukazi. Bw'aba akisirisa ati ne mpulira ng'ekintu ekigwa beddu n'omulanga ogw'omwanguka ne guddako nti fudde nnyabo. Ekibira kyonna ne kiwaawaala ate ne waddawo akasiriikiriro bekke.
nga tewali ayogera wadde akawuka oba akanyonyi akayimba wadde akakoola k'omuti akagwa oba akati akamenyeka. Ne tuyimirira nga tetwenyeenya. Nze nno munnoowo ng'entegetege zinfamba, amaviivi galwanira bifo era n'emmeeme ng'entemera mayebe. Nagenda okuwulira nga mu maaso eyabadde okukaaba ate evuddeyo kubolooga. Gye nakuba amaaso nga ku ngo, omuggo nga n'effumu byonna bigudde awo nsobaanye era nga birabika nga byali bisigadde ettayo. Enviiri nno ng'olwo omutwe zaagwesambye dda nga nze nantiribira nti njugumira era nga nkankana. Ddaaki ng'omukulu lwaŋŋamba mu kaama nti gira tugende. Ne tutambula mpola ddala. Bwe tuweta ensonda nga ku ttole ly'omusaayi ne tugenda ng'omukulu yeekengera buli muti, buli kawenda. Tuba tutambula mu ngeri eyo okumala akaseera katono ddala. Ne tugatunulaganya n'engo eyayimirira mu kkubo wakati n'eribugaanya nga bw'etenga n'omukira, okussa omukka, obuswiriri ne bukaba bwejjwi. Omukulu n'ankwata ku kibegabega n'aŋŋamba nti yimirira teweenyeenya. So nno ate nga byamufa busa, nze nali nayimiridde dda era nga nkuukumuka bukuukumusi, ndowooleza ddala mulingo obwaffe bukomye. Ng'emaze okututunuulira bw'etyo, mpozi n'okukakasa nga tetutaddeemu enkikwemala, ne yeesoobolola n'esensera mpolampola mu muwazi ogwali ku ddyo waffe. Era yakebuka enfunda nnya okututunuulira, mpozi erabe kye tukola nga tennaggweerayo. Bwe twalaba ebulidde ne tugenda nga tusooba era nga tutambulira ku bunkenke. Bwe twali tuyita ku muwazi gwa Ssebukuule n'enkasukayo eriiso, eryo nno munnange lyeryamala. Engo yali ekutte omutwe gw'omuntu ng'egenda emuwalaawala, ekulubbeesa nnyini. Omukulu kwe kunkwakulako omugugu n'aŋŋamba nti yanguwako. Wamma ggwe ne byolera. Ne tutyagira nkugambye nga tuliko n'ebiwalala. Ne tusaalimba ebigere nga nabyo ekkubo libifunda walidde, anti byagendanga biwambira. Nze olwo nno ntaddeko ne kakukola tondeka nnyuma, ndebye tebyeko, nsinzittuse nsirittuse ngudde. Mba nnyimuka Maguja n'entomera mu ntegetege, y'ennyindo teyalwa n'enywegera ettaka, ekyenyi ne kigiwerekera n'omutwe gwonna ogwo. Ne neefuula Nnakakongo ataali mweyagalire n'engweri, ne ngiringita ng'ejjinja, ne nsituka n'enzirawo, ne nsituka n'enzirawo. Ye sikaabyemu. Omukulu n'aŋŋamba mu kaama akaawulirwa emmese nti sirika ate yanguwa. Ne nsituka ne ntagalamu ne tugenda kasiribaggo nnyini ekisakkuluba okugenda okussa omukka n'ekikkoowe nga tuli wala. Naye engeri gye twagendamu kate enkutule akaligirigi, anti okutuuka we twawummulako nga nze nampeevuuma. Eno bwempejja wejja obuweziwezi, Maguja ye ng'olwo lwonna yatukulembedde. Okuva wali we yantomerera, yagaanira ddala okukwata oluwenge lw'olunyiriri emabega waffe. Bwe twasituka awo ne twekwakkulira ddala era nga Maguja etukulembedde. Nze buli lwe nawuliranga akamenya ne neesiwala. Tuba tukyagenda bwe tutyo ne mpulira nga Maguja ngaŋŋala mu maaso gye yali yeetulinkirizza. Yaŋaŋalamu omulundi gumu gwe gwamala. Bwe twerula tutya ensonda nga tulaba ng'egivumbagidde, egifu tubaddeko obugere bwe busigadde okukuba sikyakyala bwe toziira. Engo yo yali tennatukonga lusu okugenda okutemya n'okuzibula, ng'omukulu agibasa omukira beekaliga. Ne beenyoolera ddala nnyo. Engo bwe yagiranga n'emukunguzza n'ebanga emuyingiza ekibira, ate naye n'afunvubira n'agizza mu kkubo. Olutalo ne lunyiinyiitira ddala nnyo. Nze nga ndi awo nzisa bisambi byange buyiiyiyi. Naye omulundi gumu nalaba jjajje ng'emuyingiriza ddala mu kibira ne mmukwata ku makendegere ne mmwerippako nga bwenkaaba nti gite. Ye n'amboggolera nti nta, ojja kutussa ensolo. Ne mmuta.
kyaddaaki ng'engo erabika amampaati gagisse era nga n'obubundu obwabadde bubwegedde busoosootose. Omukulu n'aŋŋamba nti leeta omuggo ogitimpule. Bwe nnabanga ng'agalula omuggo ngiguwaatule, Ssebukuule Nnabe ne yeenyoola n'abanga ajja gye ndi, olwo ne ntambula ekisezi. Omulundi ogumu mba nzirayo bwe ntyo ne nneekoona ku kintu n'engwa kya bugazi ne nnwanira awo wansi nzekka nga nsituka nzirawo. Jjajjange ekyamusobozesa okunyweza engo newankubadde engalo zonna zaanuubuka kwe kubanga olutalo bwe lwali lukutte wansi ne waggulu, engo n'eyita mu mpago y'amatabi g'omuzo, ekitundu ne kiba erudda w'omuti ogwo n'ekirala ne kiba erudda waagwo. Bwe waayitawo akabanga ne nneevaamu n'ensembera nti ngolole omuggo ngiwaatule. Kyokka nga njagala kukuba kitundu kino ekyali kiriraanye jjajjange eri awali omutwe nga ntyayo. Bwe nagibwaguliza omuggo, ebyembi nakuba ngalo za jjajja. Olw'okubanga engalo zaali zaamufuuyiridde dda era nga zizingaladde, engo kyeyava yeesimattula n'eyota nti luno luddwamu lulala wano wafiira muloge. Era naffe bwe twasika ku byaffe ebijja, wamma ggwe ne tuduma. Yogayoga mitala ku nsuku, naye engeri yali bigonwa, enkadde bukuku, anti nga n'amabala gagifumye. Bwe nasooka nti okulaba ku ngo mu kikanga bwe kinene kityo. Bwe twatuuka ku bugenyi, twasanga bakunsa mmimbi nga batulamusa ne batubuuza nti muyiseewa? Ko omukulu mpago nti mumpaliziraya. Ko bo nti muyiseemu mutya? Ffe ekibira ekyo tetukyakiyitiramu ddala. Abatemu bali omwo kitalo butalo, ate engo z'omwo zikamira bugobo zeeswanta bwenswansi buli lunaku zitwala mu luli. Ne batukulisa nnyo ne batukubako obugenyi nkumu. Essuula awo weekomye, weebale kuwuliriza.